Greater Masaka, Greater Luweero oba kutingana kutingana, naye nga tubikomezaawo mu NRM. Kati gwali eyo ng'oli mukulisa byanyalo mpiso, oweza gundi wange gundi mukwano, mwena mwena bali wano, nze teri muntu babi nnyo. Naawe omuntu agingireko abantu ba MP abava mu Greater Luweero ne Greater Masaka, munyambe mu bantu agingireko, then muntu agingireko n'abantu b'omu Luweero n'ab'e Masaka. Ono omukyala simumanyi linnya, naye atuuse ku kintu ekiraga nti nno oba kuttiŋŋana NRM erina okukomezebwawo mu Luweero ne Masaka. Mukazi ggwe, nkulayirira ebigambo byange bino, nga w'olayidde nti nno oba kwetta, naawe oli muntu ofa ng'owa NUP wasobola okufa, naawe owa NRM osobola okufa. Tubalayirira ebigambo byaffe bino. Ffe tetuli mbu nno ekitundu ekimu, tugeze oba Luweero mbu erina okuwangulwa ku bwa MP, nti oba Masaka erina okuwangulwa ku bwa MP. Nedda, twagala kununula ggwanga lyaffe Uganda. Tugenda wona, tugenda wonya immwe n'ababeetoolodde n'ababalya mu ngalo obutemu bwammwe bwe mutambuza. Tosobola kkeera ku makya ne weesunga n'olayira oba abafa bafe kasita NRM ebanga ewangudde. NRM, mubeere nga mukimanyi, mwasanguka dda ku maapu y'e Uganda, mwasanguka dda ku maapu y'e Uganda. Era anaafuna omukisa n'ayitamu mu kino ekisanja NRM gwegenda okukoma, temuliddamu kuwulira kigambo NRM. Muli kinyumyako ng'abatemu ba Uganda abaaliwo. NRM erinyumizibwako ng'abantu abaatemula abantu. Bantu mwe muli babi. Until now mukyalowooleza mu kutta bantu. Baatugambye ye Masaka essaawa eno bakwata abaana b'enkyukakyuka abali solid. Waliwo obuvubuka bwa Luganda, akamu kavuga booda, akamu baakasembezwa kambegako NRM, bubega abaana abali mu nkyukakyuka abali solid, babasibako ebisango mbuno ne babatwala ne babatiisatiisa ne babagamba oba mwakutte omwana oba mwakutte omukazi, ne bakufufuggaza ng'ekibiina tekirina we kisobola kuwolereza muntu akutte omuntu. Mpuuga Abedi Bwanika ekintu ekyo bakirimu. Naye basajja mmwe ababiri mukoze nnyo ekyofufufuggaza Bannayuganda. Mwevudde bannaggwano mu Masaka omwo ne mwegatta n'aba NRM munyigirize abantu, naye abantu babalaba. Temulowooza nabo be mutuuza ne mutuuzaawo ku butebe ne mubabuulira bye muteekeddwa obbabuulira, mulowooza nti nno nabo babaagala nnyo, baagala kyusa nsi yaabwe. Tosobola kukeera ku makya n'olayira okufa n'obutanyagwa. Lwaki ofa n'omuntu? Olw'okuba oyagala obwemipi, olw'okuba oyagala obwa mmeeya, lwaki ofa n'omuntu? Lwaki otulumbula munno olw'akalulu k'abagenda ossuula? Lwaki waaba alonze omuntu gw'ayagala n'awangula, lwaki mubeera mwagala okukabba? Yeyo ensonga lwaki mugamba mugenda kufa n'omuntu. Mukimanyi temugenda kuwangula, naye era mugambye mugenda kufa n'omuntu. Tuli ready, kale naffe tuli ready okufa nammwe. Bakazi mmwe ne basajja mmwe, nammwe muli bantu. Ate mwe aba NRM muli batiitiizi nnyo, kubanga n'emmundu ze babawo bakuuma nabo babakoowa, kubanga tosobola kukeera ku makya ng'omusirikale yasoma omulimu gwe omusana ne gumwokya emyezi 6, mwaka mulamba, bye bamusomesa kwagala nsi ye, ne batandika mugamba ate genda otugumbule bannansi. Bajja tugumbulamu mmwe. Mulinde, mulinde ekiseera ky'okukyusa ensi yaffe eno etuuke, mugenda kulaba kye bayita omusirikale ng'abeekyukidde, nga gw'obadde olaba ng'akukuuma agenda kugamba gwa wali wansi, tambula, toddamu tunula mu maaso namabega, kubanga naawe oli muntu nga ye. Mwesunga essaawa eno okutugumbula Bannayuganda, naye mukitwale nti nno nammwe muli Bannayuganda. Kyonna ekisobola otuuka ku Munnayuganda naawe kikutuukako. Okeera otya ku makya n'olayira okufa n'obutanyagwa? Lwaki ofa n'omuntu? Akalulu kattise omwana wa Kintu, akalulu kabattisa abaana b'abendi. Tuli ready okufa n'obutanywa gw'eggwanga lyaffe ligenda nnunulwa. We muba mwe mukyayagala Luweero na Masaka, ffe twagala ggwanga lyonna. Bwe buzibu bwe muyina, bwe buzibu bwe muyina aba NRM bwe musanze nti mwe mwagala kukyusa Greater Luweero na Greater Masaka, fe ate twagala kukyusa Uganda yonna. Mugenda kutta bameka? Mwabatudde awo ku butebe ne be muwuliriza muli bameka? Mugenda kutta bameka? Abaana b'e Masaka mwebeereremu, abaana b'e Luweero mwebeereremu. Mpuuga yabalimu naye ab'eruweero tetunnamanya bameka ababalimu. Mpuuga n'Abedi Bwanika babawadde amaanyi mangi ennyo e Masaka okukola buli kimu kye bateekeddwa okukola basobole okubanyigiriza abaana b'enkyukakyuka. Naye mukimanye nti nno mukyali baana bato, ebyo bisajja bikulu musobola obikwata buli wamu ewaabwe mumanyiiwo, nammwe musobola obiteeyiza ne mubikuba ne mubizikiza oba n'okimenya omukono kiba tekijja kudda mu zi kampeyini n'okimenya omugulu ne tumanya nti no kigenda mumala emyezi 6 ku ndiri. Kirigenda okudda ng'ensi Uganda yakyuka dda. Temukkiriza basajja abo babafuggaza, bakyogera bati kubafufuggaza. Bannamasaka muli baana bato, muli bagezi. Ebyo ebisajja ebibiri temukkiriza bategeerera. Ebyo ebivuuka by'enyalemu, ebisajja by'enyalemu ebibalyamu enkwe, nammwe musobola obbikuba mu bitaayize nga birina we biva, mubikubeekube nabyo bisobola okufa. Nga mwe babakuba ne babatta, nabo basobola okufa. Temuddamu kukkiriza bamanyiira olw'okuba beefuula mbu nno balina emmundu. Abantu abo babi bannange. Okeera otya ku makya n'olayira okufa n'obutanya? Gw'ofa naani? Mwana waani gwe waleeta ku nsi gw'oyagala okutta addeyo gye yava? Ky'ogamba gwe mukazi gwe tosobola kufa? Bannayuganda, yeeno essaawa tukyuse ensi yaffe. Museveni atutugumbudde emyaka 40, era atuddemu tumuwe ekisanja eky'45 atutugumbule ffenna atumalewo obumazi. Nedda, tetubikkiriza. Uganda, tukyuse ensi yaffe tugyeyagaliremu.